embassy chovola banti omuganga wajja mu kibuga nga Brian White yasooka okumuba kuki ku lusegere. So I think kumulundi guno yalembeka bubi ate bwe yayagala okulembeka n'ayingira mu kintu kyatategeera. Nkubiriza nnyo ba artist baffe mwewale nnyo embeera yagiwa omuliro odumaaduma by'otategeera. Nze omuntu sobola kuyingira mu kintu kyesitatukola ki kyesitategeera. Kati bano balina urban excitement yaabwe bayingira mu bintu by'abasajja bye batategeera. Ate bwe batuuka eyo kati enkokola nnyingi ndowooza bwe yatuuse ne bamukuma enkokola. Ate omukulembeze talinga nti kyaliwo nga bw'onoonya n'onfuna omukulembeze si bye bino ebyaffe eby'okuyimba nti baagendayo bagenda kulaba pulezidenti badde mu kunywa enjaga yaabwe badde mu kunywa nti buli lunaku bagenda kubeera ne pulezidenti era bagenda kubeera disappointed kubanga ne baminisita bennyini olaba nabo oluusi balwawo okulaba omukulembeze okitegeera bulungi. So bye baali balowooza nti bagenda kubeera ne pulezidenti bagende mu state house bazanye ludo waabwe bakubireyo pool ebyobukulembeze tebiwabe bitusoba kati bayinza okuba nga basembayo okumulaba ng'atambula ne baddamu okumulaba nga mugw'omunaana. Omukulembeze si kinyumu nti buli w'oyagalira okikola ki okifuna. Olaba ne mukwano gwange Bobi Wine kizibu omulaba ennaku zino. So bwe baba baafunayo kwe baafuna kati ate Mike akubira bwerere enduulu okitegeera. Omukulembeze bw'aba akutte n'akuwa endi n'otunda emiliyoni asatu abaana b'abantu bazinoonya tebaziraba. Ate era kyenkubiriza n'abo abawaaba abavubuka ebintu beeyongera kwereetera bizibu kubanga bwe bawa Mike omuntu omu omuvubuka bwentungama agenda kunyiiga agambe nze sirimu na Uganda nze sirimu zzukulu okitegeera. So mwe ba Mike musirike n'okusirika bwe mba muyina kye mwafunye musirike n'okusirika temusaanuula mitima gy'abaana b'abantu girumya bakuwadde miliyoni asatu onfuna bulungi. Waliyo abavubuka eyo waffe Masaka baagala ebibiina by'obwegasi beewole ssente naye gwe bazikuwadde buwi onfuna bulungi okompulayininga ki teweesiba kuba abantu tobakaka kwagala kiringa ffe abayimbi bwona akaka abawagizi bakwagale leka vaibu yaabwe gye kati Mike alabika yagenda mu famire gye batakola ki gye batamwagala noonya famire gye bakwagala. Oyinza okugenda mu famire nga yadde erina ne bakuwaayo kye bakuwadde naye nga tebakwagala ne bagamba katumuwe olw'okuba atwagala ne bakuwa emmere n'olya naye nga tebakwagalayo mu famire. So akomeweeka gye bamuwagala. Nze mpulira ne Bobi Wine yamuyimbayimbako mu nnyimba nti DJ Mike omugambo otyo ne Kabuyo w'Entebbe naye omugambo otyo kulimba lulu yayimba olwadde olwagundi amasada nakola kinagavaako. So I think waliwo bondi Bobi Wine mukwano gwe newankubadde ebyensi bitutwala ebyenfuna. So I advise King Michael to come back home adde wa mukwano gwe Bobi Wine kubanga ndiyamuyimbako ne mu nyumba ne mu nyimba. So ebyensi biberawo kulya kasente biberawo naye kiba kirungi n'otakaka bantu kukwagala